Doctor, kukaka kasa kuno kugena maso mugwange lya Kenya na dalanga wabaddewo obutakkaanya wakati wa deputy president ne president omuntu ayinza okwebuuza oka ayinza kimuteka konto bo lyawo ayinza okwele mabega wavubuka bano kuba omuntu yebuuza ani abakulembeddemu ani abafuga kubanga bali odale balinga abalina enteekateeka ebadde empange obuterevu mu nkola gye bakolamu balina abakulembedde singa ebadde enteekateeka empange ng'eriko n'obukulembeze Ruto yandimwanguyidde okukkakkanya ekikufudde okuzibu bwe kuti kubanga sikuteeketeeke buli muntu yasinziiranga waali n'ataputa embalirire n'asindika abamu nga bye batapuse sina bye bituufu enyu naye nga bimala okukuma omuliro kakati kyekyo lwaki era batayafuza abagundiivu balabudde William Ruto nti yegendereza okwekalakasa okw'ekika kino okutaliiko obukulembeze nti kizibu okumanya gye kuva ne gye kunaakoma kizibu omu ku bamulabuddeyo Professor Kivutha Kibwana in fact y'omu ku baali bayanga tax kakensa mu mateeka naye abadde mu byobufuzi emyaka abiri egiyise ng'omubaka mu Senate nga MP nga minisita asembyeyo okubeera gavana owema kuweni kakati Professor Kivutha Kibwana bwe yagenza ku mukutu gwa Twitter yalabudde Ruto nti weegendereze abavubuka bano bwono batwala nga baluswa omungeri ya kisaazisaazi abatalina bukulembeze oyinza okufundikira nga ne gavumenti yeesuuliddwa n'olwekyo olina okubeegendereza so okuzzaayo ku nsonga embiranyi weeri wakati wa Gachagua ne Mukamawe naye teyina kakwate ku bino kubanga abavubuka bano okwemulugunya kwe baalina bakulina ku bantu bonna abali mu kiti kya Gachagua banagaga Gachagua musajja mugagga nnyo ne bwe yali tanafuka vice president deputy president kakati olutalo lw'olaba mu Kenya it's a class war abalina n'abatalina Ruto yalutandika nga tamanyi gye lugenda kukoma ntera okukyogera ku kye bayita law of unintended consequences class war lutalo lw'abalina n'abatalina kati yalutandika nga gaffe ba hustlers tuli kubali betulwanyisa bakinyata bodinga abagabanye ebbanga liri lyonna kati otuuse kati bwe wetegereza ebigambo byonna ebitambulira mu kwegugunga kuno tewaliwo okugusa busetse klasi wo Ruto gye yatandika kakati ye mutabukidde bano bagamba mutubye ekimala embalirira yonna mugijjeeyo muddemu mu bagempi ate mu kugibaga twagala ebirowoozo byaffe bikiikirirwe fenga abavubuka we mugenda okutuula wonna okubaga mwina okutuyita mwina okutuyita so singa mubaddemu abakulembeze bandi badde bangu kuboli bwakulembera muntu kyangu nnyo kumugamba ojja kufuna ekifo gundi n'awanika kati wano kizibu okumanyani gw'oyinza okutuukirira n'ebikoma in fact tekisoboka olina kukola ku nsonga kyokka lwaki Kivutha Kibwana n'abalabalabudde Ruto okwekalakasa okw'ekika kino twakulabako 2011 mu mawanga ga Buwarabu mu kiseera ekyo ge gamu ku mawanga gaali gasoose okutuuka mu middle class nga gayina abavubuka abali mu generation Z bwe bati bewanditad olwo generation Z yali tenakula bulungi ne kati mu kiseera ekyo baali ba millennials be baaliwo kati ba millennials ba 2011 olwaleero ye generation Z characteristics nyingi zifaanagana ensi yalaba ku ba millennials kye baakola Libya kye baakola e Yemen kye baakola e Misiri kye baakola e Tunisia ngatezo oyogera ku government ezaali ezaba musibira mu bwa zamani kati atologwe atayina buyinza na maanyi kukola Genozin Albedin Ben Ali byali asobola okukola e Tunisia oba Jeno Hosni Mubarak byali asobola okukola e Misiri gwe Ruto atayina maanyi ago oyina okwegendereza nnyo nti oyina okunoonya mangu ngeri ki gy'osalira ebizibu bina amagezi ate kikuzeeyo ne ku meeza drawing board nti biki byenneeyama mu kalulu era kwatako buterevu kubanga mu byobufuzi waliwo endowooza nti politics is local Ruto akoze erinnya afuuse munywanyi wa Amerika aweereddwa state visit yesoose okuva ku ssemazinga wa Africa myaka mingi ebyo bikulu naye ekisinga obukulu kitandikira waka ensonga y'omugaati ensonga y'engano ensonga ya butu ng'ekyagulumbya abantu omutwe
Bibirina bwono okole erinye erifana na litia. Kino kijja kulemesa. Wewa, omulabi wa telefine yafe tugenda kumulambo. Tuda, tuchaini songendera nyingi, tuina yo Malawi, tuina South Africa, atende maonga galia gaveru, na yo intekataka za okulonda, na zo zibi indabinda, mugwanga area United Kingdom, ate kusa nemu Amerika. Tukuma o, akadu kana nasobo zisa, utujo kubanga tambula. Tova kutelefine yafe.